Jjajja w'ekika ky'Effumbe ye Buganda Nalusiri oluvannyuma eyafuuka Walusimbi Nansangwawo wuuyo laba Wanga Ntegebeene ono nno nga yali kabaka mu nsi eyali eyitibwa Muwawa. Ensi eno yakolebwanga amasaza 3 gokka okwali Busiro, Kyaddondo ne Mawokota. Lumu Walusimbi yatega omutego n'akwasa akasolo akatonotono. Bwe yagenda okukategulula ne kamuluma ekisambi okumpi n'amaka ge. Akaana ke erinnya lyako Kantuntu akalaba akasolo nga kaluma kitaawe waako kakuba endulu nti walaalaalaala akasolo kaluma taata. Mutabani we omukulu Makubuya yajja n'omuggo akasolo n'akakuba n'akatta. Bwe yamala ekyo n'abuuza nti kasolo ki ako akakaabizza taata. Abaali bakamanyi ne bamubuulira nti Ffumbe, era n'okutuusa kati bagamba nti kasolo ki? Ffumbe. Kyekimu nno ku bisoko ebiri mu mubala gwabwe ogw'ekika eky'Effumbe. Olusimbi ekibuuzo kya Makubuya yakitwala ng'ekyokujerega omuntu omukulu nti akasolo obusolo ne kamukaabya. Bw'atyo n'amumma obusika era n'amutuuma n'erinnya lya Nagaya kubanga yagaya akasolo akaamukaabya. Mutabani wa Walusimbi Kaweesa Ntege olw'okubanga ye yamuleetera eddagala eryawonya ekiwundu wali wennyini akasolo we kaaluma, ye n'amutuuma erinnya Magunda kubanga ekiwundu yakivumuza na muddo oguyitibwa Magunda. So nga ye mutabani we Mayambala Ssedduge bwe yatuuka ku kitaawe n'alaba ekiwundu awaalumwa akasolo yakungiriza bukungiriza ng'agamba nti laba enjala mwe kaakwagudde. Bwe yamala okukungiriza n'akasiba ekyayi mu bulago n'akawalaawala n'akasuula ku ttale. Oyo kitaawe n'amutuuma Ssejjala Ssempala olw'okuwalaawala omutulumbi gw'Effumbe. Olwo nno omwana w'omuto Kantuntu eyakuba enduulu n'amutuuma Kasolo, era mu mutuba guno mwe muva Walusimbi bonna. Walusimbi yamaliriza alagira abaana be n'abazzukulu obutalyanga Ffumbe. Eriyo abagamba nti jjajja w'Ab'Effumbe ye Buganda Ntege Nalusiri Walusimbi. Bano bagenda mu maaso ne bagamba nti oyo yali kabaka w'Abalasangeye owa 33 mu luse lwa Kabaka Ttonda. Ttonda ono yava mu bakabaka 35 nga Bemba Musota ye yasembayo mu luse luno. Olwo Kyentama amuwangule era atandikewo oluse lw'abakabaka abapya olulambise ku ye. Kabaka Mutebi owookubiri afuga Obuganda n'olwaleero ava mu luse lwa Kintu. Akabbiro k'ekika ky'Effumbe Kikere. Omukulu w'ekika ye Walusimbi. Obutaka buli Bakka mu Busiro. Omubala gugamba nti galinnya Bakka amafumbe. Basengejja banywa omwenge. Kakozaakoza alikoza mu lw'Effumbe oluwombo. Kasolo ki? Ffumbe. Emirimu gy'ekika ky'Effumbe ku Kabaka. Nakku yatema enkumbi mu mbuga nga bamaze okwabya olumbe lwa Kabaka. N'alangirira eri Obuganda nti mulekeraawo okukungubaga, muddeyo mukakkalabye emirimu gyammwe. Kabaka Chwa Nabakka bwe yabula abataka balonda Nakku agira akuuma Obuganda. Naye nga Buganda bwe yali tefugibwa mukazi butereevu, kitaawe Walusimbi yasooka n'amuyambako okutuusa abataka banne bwe bamuggyako ne bassaako omutaka Ssebwana ow'Olugave. Ssebwana yali akyafuga ng'entebe emuwoomera, yagenda okuwulira ng'omulangira atuuse. Nakku yalaba Ssebwana taviira kimera ku ntebe n'amusalira olukwe nti ye yennyini agenda alabe era akakasize ddala oba ng'omulangira ye wuuyo. Nakku yali yayisizza dda olukwe mu bantu abaali ne kimera, era Ssebwana olwava mu ntebe agenda alabe oba ng'omulangira kimera atuuse. Bano nno ne bamutuuza ku ntebe, olwo nno emizira ne gitta. Ssebwana olwabiwulira yapaala bupaazi nga taabisobole, yogayoga ssese. Bw'atyo Nakku n'aweebwa ekitiibwa eky'enjawulo olw'obutakyankalanya Bwakabaka era n'okubukuuma obulungi. Nakku era akomekkereza emikolo gy'okutikkira Kabaka ng'amufumbira omuwombo gw'emmere y'amatooke ne bagulya nno bonna, anti yakuuma enkumbi entongole erimu Obuganda. Magunda Lwanga ye musawo wa Kabaka era nga yasala emisango egijulira okuva ewa Kabaka. Omukolo omulala gwe yakolanga nga gwa bulamuzi. Abantu bwe babanga balemeddwa okukkaanya mu mbuga eza wansi bajuliranga mu mbuga y'Amagunda. Ono yayenganga amaduudu n'agawa abaabanga basowaganye, eyatamiiranga kale ye yabanga asingiddwa omusango. Obukulu obwo yabufuna ku mulembe gwa Kabaka Kiyimba eyayagala ennyo Ab'Effumbe n'akkunakkuna.
Anti ku mulembe gwe wajjawo n'enjogera egamba nti Buganda bwa Ntege ne Kiyimba kubanga babufuganga bombi. Ntege ye yali Katikkiro wa Kabaka Kiyimba. Ntege ono ye Katikkiro eyasooka okuyitibwa Kabaka w'e Bweru ow'olubiri. Omutaka Mwota-Ssubi y'omu ku bataka abakuuma Nnamulondo obutiribiri. Ntege ono gwe twogerako ye Katikkiro eyasooka okuyitibwa Kabaka w'e Bweru w'olubiri. Amasiga g'Abeffumbe gali 3: Nagaya e Buleza Bakka mu Busiro, Magunda e Lwanga mu Mawokota ne Ssempala e Bulamba mu Bulemeezi.